Olwaleero Secretary General David Lewis Rubongoya ow'ekibiina kya National Unity Platform ye yeetisse obubaka bwa Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine President eri ekinyerere Matanga Masaka City ku mukolo ogubadde ogw'okwabya Olumbe Lwa omugenzi taata wa Meya w'Ekyengera Sir Matthias Walukaga era nga ye muzeeyi ekisirinya muzeeyi kirizanto kisirinya buyondo amuzeeyi kirizanto kisirinya buyondo yafa omwaka oguwedde naziikibwa kati olwaleero ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi gwa musanvu mwaka 2023 Olumbe Lwa lwabiziddwa era Matthias Walukaga Mulumba aduke ekibabu mmeeya w'Ekyengera n'atuuzibwa ng'omusika wa kitaawe ono muzeeyi kirizanto kisirinya buyondo nga okusigala nga atwala emirimu gya kitaawe mu maaso kati nno ku mukolo guno Walukaga bw'abadde asikira taatawe mu Lumbe luno National Unity Platform ekulembeddwamu Secretary General w'ekibiina kino David Lewis Rubongoya era nga ye yeetisse obubaka bwa Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine ku mukolo guno ogubaddeko enkuyanja n'enkuyanja y'abantu mukolo guno ogubadde enkuyanja Kinyerere wa Matanga Masaka City obubaka bwa Kyagulanyi bwatise David Lewis Rubongoya bubadde nti okujjukiza bannayuganda tobuvunaanyizibwa bwabwe bo bonna nga bwe bali mu bitundu mu myaka mu kikula okulaba nga banunula ensi yaabwe banunula eggwanga lyabwe nga beddiza obuvunaanyizibwa bw'ensi yaabwe nsteri eyo mulala yenna agenda kubayamba okujjako bo okweyamba okulaba nga banunula ensi eno Uganda okutereeza ebyobukulembeze mu ggwanga lino okusobola okulaba nga buli muntu asobola okutuukibwa okufuna ebyo byetaaga eddagala mulairo nga gyeriri ebyenjigiriza nga bya mulembe enguudo nga za mulembe buli kimu nga kitambula bulungi era nga munnayuganda avunaanyizibwa okwenyumiriza mu nsi kati kansuke nkulaga ebigambo ya David Lewis Rubongoya awandiise nti today in Kinyerere Matanga Masaka City we attended the last funeral rites of the late father of our brother Sir Matthias Walukaga Mayor Y'Ekyengera Town Council muzeeyi kirizanto kisirinya buyondo who passed on last year he has been installed Walukaga has been installed as heir to his late father. I delivered the message on behalf of the National Platform and the President Bobi Wine. We reminded our people of our urgent and the collective effort to redeem our motherland from an ever worsening political, social and economic crisis. May Muzeeyi Buyondo's soul continue resting in peace. Otyo agambye nti olwaleero Secretary General David Lewis Rubongoya agenzeko ekinyerere Matanga Masaka City neyetaba ku mukolo ogw'okwabya Olumbe Lwa Taata wa meeya w'Ekyengera omukulu Matthias Walukaga Mulumba duke ekibabu olwa muzeeyi kirizanto kisirinya buyondo eyafa omwaka oguwedde nti Walukaga Matthias Mulumba ateekeddwako ng'omusika wa kitaawe ono muzeeyi kirizanto kisirinya buyondo era ku mukolo guno wa David Lewis Rubongoya Secretary General NUP kwasinzidde era nawaayo obubaka obuva mu kibiina kya National Unity Platform wamu n'obwa President Bobi Wine oba Kyagulanyi Center mu Robert agambye nti abajjukizza abantu babadde ku mukolo guno nti obudde butulese tulina kikola kati nga tuli wamu omulimu gwaffe ffenna bannayuganda okulaba nga twerwanako nga tulwanirira ensi yaffe Uganda okugijja mu mbeera y'ebyobufuzi eyonoonese ebyenfuna ebyenkulaakulana ebyembeera y'obuntu ebyonoonese ebiri ekitalo n'agamba nti omwoyo gwa muzeeyi Buyondo omukama ayongere okuguwummuza mu mirembe olwo n'ateekayo ebifaananyi bino Secretary General David Lewis Rubongoya n'ateekayo ekifaananyi kino
nga ino mkulu Walukaga duke ekibawo mulumba aha kisirinya buyondo nago tugamwongereko kubanga irwairo ya skidde tatawe era yatudde mu ntebe ya tatawe kati ya kuttefumu lya kitawe jambia najolo byonna kati ya birina era kati yaddukanya makaga kitawe oba olujja lwa kitawe ku lwa tatawe omugenzi buli ekigenda maaso buli ekyetaagisibwa kati mu makago mulina kwebuuza ku Walukaga duke ekibabu mulumba wakati ya tudeo mchifo cha tata omugenzi. Omukolo gubadde mnyuvu, omukolo gubadde gwamanyi, omukolo gubadde msufu, omukolo gunyumye. Gusombode abantu okuvebule newea. Bayimbi bade ku mukolo guno bayitirivu nnyo nnyini ddala. Banakatemba baweddeyo mu nsi yonna bonna abadde ku mukolo guno Obubaka Olumbe Lwa Taata Walukaga Masayasi Mulumba sa duke ekibabu. Abakozi b'okuzi ladiyo babaddewo ndayo kombazira Tony n'abalala abakozi b'okuzi TV zitelefayina nabo babaddewo bazze mu bungi nnyo okwetaba ku mukolo guno. Abantu bangi abeetabye ku mukolo guno ky'oba omanya era nga bonna bazze okubeereramu Ssaamakyasi Walukaga baganda be mikwano gye abakyala abakona ab'enganda okulaba nga baabya Olumbe Lwa muzeeyi kisirinya buyondo kirizanto. Aha, Olumbe Lwa biziddwa olunaku olwaleero wali ekinyerere Matanga Masaka site ngenda kusomeza 2/9 mwezi gw'omusanvu mwaka 2023. Otyo tusabe fena nga tusabira muzeeyi kisirinya buyondo okubanga ateyo omukama omwoyo gwe yayongera okuguwummuza mu mirembe amwekiwummulo ekyemirembe ekitangaala ekyoluberera kimwakire muzeeyi kisirinya buyondo kirizanto awummule mirembe ate era ayongera tusabire essaala eyo gyali okulaba nti eggwanga lyaffe Uganda lisigala mu mirembe fena nitubeera mu mirembe emirungi era obukulembeze ne bukyuka mu mirembe watali kuyiwa musaayi watali kuba nti ate ona tukoziddwa kino ate ona akozebwa ate ona abadde bwati wabula eggwanga lyaffe ne likyuka mu mirembe. Netufuna ebyo byetaago buli omu byetaaga mu mirembe era nga mmeeya Walukaga Bwa Mulumba bwakola emirimu gye ekyengera ng'abantu abagamba nti ffe tulina okwetaasa, ffe tulina okwedduukirira, ffe tulina okusitula ekitundu kyaffe, ffe tulina okwekulaakulanya n'okwetuusa ku ebyo bye twetaaga. N'olwaleero era bw'ayogedde n'agamba nti omulimu gwe tulina mu Uganda wano kulaba nti gwe nange n'oli tumanya obwetaavu obw'ensi yaffe, tumanya bye twetaaga, tumanya abaana baffe n'abazzukulu bye balyetaaga, Uganda bwe beefaanana, n'ekyo ffe ne tubikolerera olwaleero bo bagende okutuuka mu Uganda ey'enkya ng'ate buli kimu kiri bulungi kiri taratibu naye nga tulina okuwaayo omutango. Sibya kwogeramu bwogezi, sibya kunyumyamu bunyumya, wabula walina okubaawo omutango oguweebwayo ku lw'abaana baffe, ku lw'abazzukulu baffe ate aba Uganda empya gye baneeyagaliramu. Ensi eno okugizimba okubeera eyeeyagaza, eneeyagaza buli muntu abava emitaano n'emitaano bajja nga beenyumiriza mu ggwanga lyaffe Uganda. Tulina okuba ffe abali e Uganda nga tulinawo kye tukoze. Twalajja kwenyumiriza mu nsi eno nga ffe abali we Uganda tuzinze mikono. Nga nsi yaffe situgyagala, nga situwagala kugira banga nnungi, nga situwagaliza ate baliddawo kugyeyagaliramu. Nga tulowooza nga ffe abaliwo leero nti ffe tusembyeyo, ffe tukomye, ffe nkomeredde, ffe nkomekkome. N'olwekyo era ya Uganda erina kukoma ku ffe, nze ndaba tubatwerimba. Waliwo abaatusookawo, waliwo abaaliwo, ate nga baavaawo kati nga ffe tuliwo. Kiba kitegeeza ngeri gye ffe gye tutaasookawo, nga naffe twajja luvannyuma. Kyangu nnyo naffe tugenda kuvaawo ate wabewo abanaddawo. Kale nno twesabire ffenna gye tuli nze nammwe n'oli n'oli ffenna tusabirigane okulaba nga ensi yaffe Uganda etebenkereba mu mirembe emirungi ate nga tufuna obukulembeze obwagala abantu, obwagaliza, obufaayo eri abantu baabo ate obukulembeze buli omu bwe yeenyumirizaamu era obukulembeze buli omu bw'aloota okuba nabwo, buli omu bw'ayagala okubaamu, obukulembeze buli omu bwe yeeyagaliramu, obukulembeze buli omu obumusanyusa, obumuwa essanyu ate nga obukulembeze bulumirirwa bamwana yingi. Ye Uganda yaffe olwaleero Masaka site Kinyerere
omukulembeze wa Secretary General wa National Platform David Lewis Rubongoya Yetise olunaku gya lusibye wabadde omukolo gwa Mukwabya Olumbe Lwa Taata wa Masias Walukaga Mayor we Kyengera abadde Olumbe Lwa Taata we babadde Olumbe Lwa Taata muzee Kirizanto Kisirinya Buyondo ya fomu ako ogwedde kati olwaleero kubadde Mukwabya Olumbe bwe okumanyagana okumanya biki ebiriwo muzee biki byaleka muzee biki ebino okugenda maaso ku lulwe era omusikana atekebwa aka inosiganga atambuza ebintu bya muzeeyi okulaba nti tebisaanawo msa Matayas Mulumba Walukaga duka ekibabu Kisirinya Buyondo Kirizanto kati agamanya buli osanga Walukaga Matayas olinoga muyita gonna kubanga kati agafunye mubutongole mu bujjuvu mutabani wa Kisirinya Kirizanto Buyondo Matayas Walukaga duka ekibabu atenga kati mubutongole weredwa omulimo ogokumakuma banne nga tata bwe yagukolanga kale mukolo ogubadde gw'amaanyi gusombodde abanene abawanvu abampi ab'ebitiibwa bonna baweddeyo ku mukolo guno ogw'Mukwabya Olumbe Lwa Taata wa Matayas Walukaga duka ekibabu Mulumba Mmeeya wa Kyengera abantu gwe balonda gwe bawa obuvunaanyizibwa okubakulembera era okubakulira era nga abaddewo ku lwa National Platform abadde Secretary General w'ekibiina kino David Lewis Rubongoya yakiikiridde ekibiina kya National Platform era n'obubaka bwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine yabutuusizza era nga butuuse bulungi omukolo gwe guti bwe gubadde yoyo ya Kisirinya Buyondo Kirizanto Sath Masayas Walukaga Mulumba duka ekibabu ng'olamaze okutuuzibwa mu ntebe ya taata n'effumu limuweereddwa n'ekifundikwa omubaka zaake Francis Butebi n'omubaka we Masaka omukyala babaddewo balaba ndowooza abantu abeetabye ku mukolo guno babaddewo omukolo ogubadde gwa kitiibwa omukolo ogubadde gw'amaanyi awo nga Secretary General David Lewis Rubongoya nyumya mukono Walukaga bigambo nga kimu bibiri bisatu kwe n'okumu obubaka bwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwamutumye otyo omubaka we Masaka omukyala naye ng'ayogerako eri abeetabye ku mukolo guno b'abantu mubalaba babadde bangi ddala mukolo gubadde gw'amaanyi kuba muzee Kisirinya Kirizanto Buyondo yali musajja w'amaanyi era erinnya yalikola naye n'omwana naye bwe yagye Kampala eno naye n'awamba erinnya n'alikolayo omukolo bwe gutyo nga bolaba ebifaananyi bwe gutambudde leero omukolo gubadde gw'amaanyi awo nga Secretary General David Lewis Rubongoya yagezaako kuwayo obubaka bwa National Platform kono bwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine President bwamutumye ajukira Kyagulanyi aleri mu ggwanga lya America mu filimu ye ya Bobi Wine the People's President gyali mu kutambuza abo be bantu nga boolaba omukolo obwe gutyo bwe gutambudde waliwo n'abewangulidde awo abeegasse ku kibiina kya National Platform era nabo ne basali ne bambazibwa ebyambalo mu butongole nti kati ba National Platform nga boobiraba omukolo gubadde gw'amaanyi nnyo omukolo gubadde munyuvu nnyo gwego nga boolaba embeera ebaddewo bwetyo ku mukolo ogw'Mukwabya Olumbe Lwa Taata wa Matayas Samulumba ne bagenda ne waitaata waawummulidde mu nnyumba ey'olubeerera ne bawaayoko ku ssaala ne bamusabira omukama muwummuze mirembe ekitangaala ekyolubeera kimwakire ate benkere mirembe Kirizanto Kisirinya Buyondo otyo kyekyo bwe gutyo nno omukolo bwe gutambudde era bwe gubadde olunaku olwaleero abaddewo beebo ndowoozo beetegereza bulungi obalabye bulungi obafunye bulungi obafunye vere saagala ate saabiwulidde ate saabitegedde bulungi kozi byabadde bitya byebyo bwe bityo bwe bibadde bwe bityo bwe biri Secretary General David Lewis Rubongoya nga ali Masaka ku mukolo ogw'Mukwabya Olumbe
Lwa Taata wa Matayas Walukaga kali byebyo bwe bitwa bitambudde omukama sababa nkumire mwebale nnyo mwe nabaddeko mbagala nnyo mukama abawe byemusingo okwagala mweraba.